Buli we mufunamu obutakkaanya n'omwagalwawo, fubanga nnyo okulaba nti obugonjoola mubunogera eddagala nga bukyali, kubanga kisobola okutattana embeera mu mukwano gwammwe. Ebintu bisobola okubeera nti batambulira bulungi. Njagala okukujjukizaako nti gwe munnange ali eyo nga weetaaga changing dress ennungi gy'osobola okutonera omwagalwawo. Yitayo mu mwoleso gwa Bride and Groom anti guggwa lunaku lwankya, wali e Lugogo ku Uma Showground. Naye nga tetunatandika pulogulaamu yonaku olwaleero, bino bye bimu ku bikulu ebiri mu pulogulaamu abanoonya. Obuyigirize kuva ku S4. Saasoma nnyo, naye nagenda ebyokuyiga ebyokufumba. Njagala omuntu nga mutuufu, mukyala ng'alina ku ssente ze. Ndi serious, agala muyaye kubanga nze siri muyaye. Don't want you to leave my arms, baby. No. No. And I don't want you to go. I don't want you to go. 'Cause it hurts me when you leave. Wonder if this is how she feels. Hey. Nze Dr. Semoge Robati. Ndi musawo wa bisolo. Zaliwa Masaka, Bela Ganda, Spanish. Njagala omubezi okuva ku myaka 2 mpaka ku myaka 3 nga mulungi. Ebisaanyizo bye njagala, njagala omukyala nga alabika bulungi, omukyala mulungi. Myaka 4 alina figa ye, si yakunnyonnyolera nnyo. Wanaye siri wakunnyonnyolera nnyo. Kimukyala gumpulaki. Sinoonya ssente kuba naye ninawo ku zange. Kakati dokita, oyogedde ku myaka gy'omukyala, bwe gijjo nga togikoonyeeko. Nze nnina emyaka 20. Ate siri mupya, abasinga bandabako. Bandabako gannuunya omukyala. Oli mukyama ki? Kizo gamba ndi nsulo kusenako bisente. Sinza gamba nti kino kuba sikyali muyiga nti njiga buyizi wabula omuntu omunkyalo. Kakati gwe okutwaliza awamu, biki by'osobodde okutuukako mu nsonga z'omukwano? Obudde okuzaalayo obwana bwange bubiri, obwo nabwo buwanguzi. Kakati ate maama w'abaana? Maama w'abaana yayawuka mu myaka ng'esatu. Emyaka ng'esatu emabega. Kusoomoozebwa ki kw'osanze? Taba na muntu ali serious okusoomoozebwa okukyasinze okuba okwaki oba okuba obutaba na muntu oyo gw'owuya gw'oyagala okusoomoozebwa okw'amaanyi. Wandyagadde kubeera nti otandikira ku kisingawo omukyala oyo abazzengayo oyo gwe weetaaga? Kuba kukebera musaayi ekisookera ddala, kubanga ndi asiti ya ggwanga. Nali neegwanyizaako ku ntebe ennene ey'eggwanga ey'obwa pulezidenti. Neetaaga fasiriti ng'eggwanga oli mutunuulire, teribaamu ate kubuusabuusa. Kakati bwana Robert, pulogulaamu abanoonyanga ya kitalo nnyo okubeera nti ekyazizza ku musajja eyeesowolayo n'agamba nti katwale ku bukulembeze bw'eggwanga lino. Nayo y'amaanyi nga iyo, tetubuusabuusa. Gwe biki by'otunuulidde? Kubanga bali eyo bangi kati bakwesunga bakwegwanyiza, n'amasimu batandise dda okukuba. Byentunuulidde obulungi bw'omuntu si ssente, wanzi sinoonyera wano ssente. Ngera omuko mukulembeze bwabeera. Otunuulidde bulungi bwa mukyala bwokka? Nedda, ekyo kyekisooka. Ekyokubiri, alina okuba nga mukyala mukozi, kubanga bwe tuba nga Katonda atuwanziika eddusu oba ddi oba ddi, alina okuba nga alina omutima gw'abantu. Nanze ensonga z'omukwano azitegeera bulungi, si wakusomesa wakati nsaa muntu wakusomesa. Obuyigirize, obuyigirize kubanga ensonga nayo nkulu. Nayo obuyigirize kuva ku S4 okweyongerayo. Kuba munaye omuntu agenda okubeera ku lusegere lwa pulezidenti w'eggwanga, alina okuba nga alina ettuluba lyagwamu, kubanga ebiseera ebimu
obera tova bweru wa gwanga obera mbakungu chiri chitia senior 4 ebe kolera ijja kunkolera kuba abamanya oluzungu ati abamwangu nyo kusomesa kubanga abatudde kubibuzo bya National River District ya mtendi yange ebiri obulungi bw'omukyalo oyinza bulabira kuki bintu bingi ekisokera ddala ziyinza okuba empisa kikulu ekyokubiri saagala mukyala mulungi newe mba mufunye ati is an advantage newe mba simufunye oyo mulungi nnyo empisa engeri gyayinza gyayanirizaamu abantu yatendekebwamu kuba buli omu akinyonyola biki ate buli omu akitegeera biki omukyala bw'abanga ayinayo abaana naye ayinza okujja mu lwokaano luno oba tosukka baana babiri ng'ate ebigendera byange obiwulidde nga tobiyinaako buzibu osobola okujja naye obanga ate oli agende siti bigendererwa byaye tokuba dokita abakwetaaze bakufunye batya 0 7 5 6 5 9 3 7 Boy, you're fantastic. Boy, you're marvelous. Your positions, I'm a delirious. Damn, I fell for you. Buvunaanyizibwa bwo okulaba nti omwagalo wo abeera musanyufu. Naawe bw'obeera eyo, gezaako okulaba nti onoonya oyo anaakuwa essanyu. Gezaako kwona. Manya gange nze na manya topista biri dena mongo ne myaka 24 sasoma nyo ne nagenda mu bino ebyokuyiga ebyokufumba nyina bimanyi bulungi ebyokufumba ku mikolo woba ine mikolo na manya oli otya jendi obula mbugamba ki bulungi obusanzu otya ngosi wangu nyobuzibo sinze busangawa bantu benze nga nfunamu nga bancankalanya tebampa mukwano gumala kati gw'oyagala alina kubeera atya yagala musajja nga si mugaga nnyo ate si mwavu nnyo nga tusobola okukola ne twekulakulanya ne tuvaayo ne twezimba ete watubuulidde emyaka gy'olina nina emyaka 24 kusomozebwa ki kw'osanze mu bintu by'omukwano okusomoza kwensanze abasajja abajja jendi bayaaye tebalina mukwano ogwaddala baagala bya kiyaaye kulyamu buli n'agenda bye baaga ate nze njagala muntu gwe nasobola okusotolinga naye ndi siriya saagala muyaaye kubanga nze siri muyaaye biki byaba akusuubiramu by'ogenda okukola ebyenjawulo eyo omusajja agenda okwewangulira omusajja n'aba ayagadde okunewangulira kyemba kyaba agenda okunsuubiramu mba ngenda kumwagala mulabirire naye andabirire naye anjagale fena twagalane kwegamba maka gaffe gabere marungi nga geeyagaza kati Lilian okufumbirwa omusajja nga mugagga muvundu naye nga tamanyi mukwano n'okufumbirwa omusajja omwavu nga amanyi omukwano ina n'omwavu kubanga omwavu bwe muli obutula mu buli awamu naye omugagga ajja kupakingawo motoka ze agende mu bakazi abalala ajja essaawa 8 gwakira konkono oggulewo kata olave n'abeerawo okwagala kunaabeerawo ye ate omusajja nga tumukoonyeeko endabika ye erina kubeera etya musajja nga munene si munene nnyo nga mutono si mutono nnyo kwegamba ng'awisa ekitiibwa abazadde oba omutute mu bazadde ajja kugamba naye walonda bulungi bw'aba ayagala tukebeze nze ndi redde kugenda ku musaayi bw'aba si mwetegefu tugendawo ffenna mufoosi nga ne tugenda ku lw'ensonga toyinza kgenda n'omuntu gw'otamanyi obulamu bwe buyimiridde butya naye wandyagadde kuzaala baana nga bameka njagala baana basatu kuba nali njagala baana nazaala omu kati njagala basatu
Kuba ina yaba. Sina buzimu. Kati abakwetaze bakufunye bate. Abanetaze njya kunkubira ku 0 7 0 8 7 10 7 2 6 ku 0 7 0 8 7 10 7 2 6 Katumulimu katono nyo, tuko mao.